Omanyi gwe ky'osubwa ali awo, omanyi ekintu ky'oli mu kusubwa nti Bayibuli togisoma, nti Bayibuli ekusumagiza, nti gwe wakowa tebinyuma. Omanyi obulamu obuli mu kigambo kya Katonda mukwano? Omanyi ebyobugagga byokose mu kigambo kya Katonda? Buuza nze nkubuulire maama nnyabo, nze gw'olaba essanyu ndifulidde mu Katonda. Eno ku mawanga mbaddeyo lwa kisa kya Katonda. Singa tabadde Katonda mukwano, nze vikisa ndibadde eno. Si lwakuba nti manyi nnyo okukola nti nze asinga, si lwakuba nti ndi mulungi nnyo, si lwakuba nange sikola nsobi, naye ka kigambo kya Katonda eyo kye kinnyambye. Entalo z'empangudde abadde Katonda. Kati g'ogenda osoma Bayibuli mukwano, zuukuka. Kati wuuyo ogamba mbw'oyagala kufumbirwa, omusajja agenda kuvaawo ng'otudde butuuzi. Mukwano, oyagala musajja wuuyo kabaza renti, wuuyo soma Bayibuli. Soma Bayibuli nga ogenda ku mulimu, soma Bayibuli nga bw'olindirira n'omwami, soma Bayibuli ofune obulamu obulimu. Nze gola Bayibuli nfuniddemu ebintu bingi. Ekisooka, ekigambo kya Katonda ye mukwano gwange, ye taata wange, ye byonna bonna nga nfunye ebinyiiza, mukama wange nga nyiizizza, oba nyina stress zange, nziruka eri Katonda. Eno gy'olaba Bayibuli. Kati gwe yuyo wagiteeka wali eri, dengera wagisaako n'akadomola. Ekigambo kya Katonda tukola na Bayibuli bbiri. Mukwano, soma ekigambo kya Katonda ky'olaba nze kiribudula eno buno bwe bulamu bwange, bino bye binsanyusa. Soma kigambo kya Katonda ogenda funa obulamu. Byonna byekwese mu kino. Wali buli kimu kye weetaaga, buli kyonoonya mu nsi kyekwese muno. Ate w'osoma nogwe ku mulimu genda teeka mu nkola, kubanga kikola oteeka mu nkola. Anti naye kati bwentyo kyenkola. Bayi gwe. Bayi bulamu Viki ge mannya. Kugamba kigambo kya Katonda tikirimu obulamu. Tusome Bayibuli ye Katonda yennyini.